Kitalo nnyo ekya Nkukato ng'abamu babadde batera okumuyita. Kati nno katulabe ate ebitonotono ebikwata ku Kato Lubwama ne bazaayogera ssaako n'ezo ennyimba z'obadde tomumanyiiko. Nange ndi wano emutundwe tebeera wano eka. Kato Lubwama yazaalibwa nga 16 omwezi ogw'omunaana 1970 era gye buvuddeko yawaya mukono omusasi waffe Josephat Seguya ku gye nvuddewe bazadde be nabo gye yasomera. Nsoma nazaalibwa ku nazaalibwa Makerere University, taata wange gye yali akola. Naye taata wange talinga nga bataata bamu. Taata wange yali mulondo naye ensi nejja neegera neemukubaawo n'avaayo Makerere University ne tudda ate mu Katanga. Kintu ekyo nkyakisensinga eyo exodus okuva e Makerere University eri baasoma ate evaayo otya ate nodda mu Katanga. Kaali kakambe nga maama wange gy'atundira aka grocery. Maama bamita Naalongo Nakawunde Ssebadduka. Naye taata omutugambye amannya. Taata wange ye Ssaalongo Lubwama Ssenjabya Matiya bonna baatema. Kyova olaba muneegendereze Sseguya muntu abazadde be bonna bonna gwe baatema ne bagenda mukolaakolako olugamba bw'okola olw'ekisula kuba ejjinja ku mutwe yo yakuba ejjinja ku mutwe nga talinaamu kantu konna konna konna. Mulekwa omuntu mulekwa mubi, mulekwa tazannya, mulekwa aba yafa dda omutima. Nze nafa omutima. Abadde musajja munnakatemba omuweereza ku mpewo, omuwandiisi w'ennyimba era omuyimbi. Mu nnyimba ze yayimba kuliko Dimitria n'endala nnyingi. Banka y'ebyama byo gikuume butiribiri, abantu bazibu osanye omanye, akuli ku lusegere si munno, ekyokukakasa ebyama byokwe mugagga babyekuumire. Yabali bangwamu ng'akola pulogulaamu ya Kalisoliso ku CBS nga tannaba kwegatta ku byobufuzi. Tugattire Rose Mbowa bwakutwala e Makerere ng'oli mu senior 6 second term wakoma. Kakati Rose Mbowa n'ampita ne mugamba maama nga nalekeraawo nga nze nalekeraawo okusoma nze njagala kukola ssente. N'aŋŋamba era bino bye ngenda okusomesa ojja bikolamu ssente. Ba nali njagala nnyo ssente. Nga Rose Mbowa buli lwe nti era nze njagala ssente. Ne mugamba teriiyo katemba wa ssente. N'aŋŋamba katemba wa mirundi ebiri. Waliwo gwe bayita commercial theatre emulimu professionalism biki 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 biki, wabaawo amateur theatre oba okyayiga, ate ne wabaawo theatre for development TFD, theatre for development. N'aŋŋamba nti eyo nkola ntya nti bakusasula n'okola emizannyo n'ogenda n'ozannyira abantu mu kyalo n'obasomesa n'omala obasomesa ne bakuwa ssente zo. Ninga nti eyo nga yempitirivu kati eyo ekyasinze okunsasula. Abagagga nga mukwataganyeeko. Tukole ki? Mwagala tubeere mu nnaku yammwe buli kaseera, mwagala tubeere mu nnaku yammwe. Mwenna munyumye okufa, muzze kulya ku bulamu. Kiki? Ffe tukyayagala kutumanyiira. Gyaffe si gyakumanyiirwa. Gende mwe mulina emyaka 22, emyaka 25, mukyanoonya future ate mumanyi.